Era sagala bakulimirime na mizimu bakutise tise kati kati nojiba mizimu tekiswa twawula wanga mibalo watanseleta mizimu kiswa twawula naye watya nga family zaffe zina kyezikuweka family simanyi naye awoja sibalina apalana kati family yange neyamungu siranko family siranko muzimu waka naye watya nga mazima gagenda twawula siya ekyo kisoboka kale ku byolowooza byolowooza ebyamazima okutwawula bijjeemu kubanga amazima tesimanyi oba asobola obeera obutubu ekyo kyoba omanyi nti kati kaseera ngenda biranga naawe amazima ago gaba gagenda twawula njateekawo agaffe ekyo kyoba omanyi mukwano kwagala nnyo mukwano nange nkwagala nnyo kyoba omanyi buli kaseera ngibiranga sagala mizimu gifite mukwano sobola gityanga ndinaawe Sanet Warotashi Evuga byo muriru Kukwese Waba Echiroto Warota Olio osubiri ninga kinenje Ubuka batino kushirwa narota mawifwe Gambira buri kimwe ko kubamba Bane yafire kare bakamuroga Okuyafire kona kwa kungande no yambeje Mama Nalukenge kunkubugamba mu bite byanjye Boka mwanga kare ngo akamuhobusera Bobushana bwo amwitira kankana aguriye nacyaro Mama Nalukenge arukwetemba akamuhobusera Obusera bwarete biba Bobushera nbo bwamwitire Omukaza kamuroga kunkubajya mu byanjye kumwene omututu byono byono mukazi yanjye Nakagwaka tinka kibona ganyo nayo kiroka Nakujira sitamwe Baza kukureba Ishimwe aremira Nalukenge takumanya binyina yakoze Menyo Mwana nawe wene kiroto cyanyita Nanaje nsana nyo mukazi ari kuntwara akamushe kandi tugo kubanza kiroto kanacyo kandi urugambo kana rusubiriko Kore Zombo kushaba Kogo istiroto ko hani ko muzumu Rwanda Atuzo apasta Nteka tuzomu kushaba Yo kweza tinku byenda nyo Nanya timbyenda timbi mana kubimanya kuzwa bento manya shima utakana tuzomu kushaba Mwenye kankugambire obu nakiruzi gambira nishimwe tinkumwenda kumwena Nalukenge Ekikuba tomukazi namwe Wachibangu na kumwita Ekyo kumwita ekyo kirujje witukana ahe twashaba munungu bashaka kufuna gundi Asa mukoko etinyira kubyami hangu cyumesha cyambyami nabyama Kama gana naba turebe cyo gukora Nami Nare ho turebe cyo gukora kandi Ngwenda ntuye nakafungura mu Opeke Umujyaga nankare Kare Bakani baba batulanga bali emmere Weno yagaga dolinga otudde kyaziyazo omugumba kyatula ku mbaga nawe maze n'okiraba akanako kakuza n'ekyere tekalina nama ndaba naawe oli mukulu we lwaki tomubuuza
toyiguukiriza nnyabo tosimba lukono ku mmere otudde otya munoonya okunjogezaako naye mama omanyize onkosola ate okusosola nti amanyizi Nalukenge nkwagala nnyo okwagaliza tolina byonjagala omwana wange gwe nkwagala n'obulamu bwange bwonna tolina mpisa ku kantu kano gwe bw'otobeerawo ng'oli ku ssomero mbeera n'emirembe kati biki by'okola ng'oli tutwakutereka nange kanaakaana ebadde yetani akugambye ogiteekeyo ng'eyo kana atulemye emmere naye baana mmwe kyova olaba nasindise mukulu wammwe mu kibuga ano ne kitammwe mulabika munyooma lwa bukazi mama tata kajje tata kajje kubeera ku saidi yawe eyaki onoonya ogende wabbaawo ofune obubuto obutuleetere mbulbaawo tasobola kuliisa olyenga wano ewaffe ogende osula ewabalo ani gwomanyi sirika oyo kamukujjazina nende ku mukiwata akulabirire omunyomera nobwereere oyo alina kaki naye kenyini yeremereddwa n'alabirira ggwe maama tonyomanga bukye kati yakulaba wenna nkulabiridde otiba otambula otiba n'akwegomba olyoka ogende ggwe okalakalane ng'omuguwa yoyo gwenjagala yalaba ababi musirike tulya emmere kubanga munkane n'okuntu mama mpaka ngoko akaana kana eyo gye nakuwadde wagitadde mama leka tatadde nja kuwona bingi tukubonyaabonya mama oba si gwe yanzaala ddala gwe yanzaala mukazi mwana gwe nkwagala lwakuba temumanyi nti nno bazadde bamwe tubaagala era nange kukufaanana olina agayisa agabi ofaanana maama agayisa wangi maama toli waawa era kirabi otandika okundaba mukono Nalukenge maama singa waayo njagala singa omanyi kikyenjagala nkwagaliza kisinga nkwagaliza kisinga mwana wange naye akaakalenzi naye maama omulenzi oyo nosimba lwakakati asaanidde lwaba Nalukenge asaanidde ani maama kijogeddeko buudu gwe walaba asaanidde ani ne kabuti k'amatama kyesaawe ndeka nje n'emmere yange wolongose baanamma tamwe kaakomewo nange mpumuleko Mwana Ishimwe nga tatuuka sawa zigenze oh Ishimwe wakola ki wano mukwano nzazze mukwano tofunga bonzi tondaba egadi ono kwamu nakugana okuneesibako sikwesirawo nkwagala bwagayi onjagala manye mukwano gwenkuyinira ukati bwe wetunuulira olaba nga nze nsobola okwagala omuntu nga gwe tebanzize mukwano okusobola okunjala kwanina buli kimu kyeweetaaga mukwano olina buli kimu kyeneetaaga bagambye ko kindyagala kyaga mukwano ate gwe kavubuka gwe nakulabula dda oneesonyiwe Ishimwe gwesibako embeera yembi talina ssente yazomanyi talina kyalina yadde togezanga n'oddamu n'oyogera nti talina ssente era n'esimu gyakozesa alina okubira gyakozesa okubira ajja wanga nemumwako nakubira tegera alina abakazi bangi wabwe talina ssente ewawe tebalina omwagalako bwenkulabula kyogeza n'okiddamu talina ssente soka nze sookera ku makya nensina amatafaali gange gali eri bagambako nti nze njagala bakubye matafaali era onyirira naye kati jasobola mukwano gwange nateya yange yokka ogisise mukwano nekyokubite kimanya okugamba nafundira akasimu munawe kimanyi kyena simu ofunayo obudde bwolakunkubirako okubirako bagambeko nti njagala simu olina esimu
Okay, wewe ine simu kirungi. Tugenda kumpa ku namba yo. Ofuna budde bonna nga weterezeza. Bwola baba. Okubirako mukwano. Ndisibi. Sawa kuwe namba yange. Oya simu ye. Se namba yo. Boterera. Kano. Koitaka simu. Oh. Anyway, nkwade chance ndala. Wewe ozango wetereza ibikiniye. Kwate kuba ogende. Vira. Kwagala nnyo Nalukenge. Malira n'obudde. Kaba tumukuru. Mwana Ishimwe simulaba. Ishimwe. Excuse me, sister. Kanyoko kamara wange kawarako kavewa mama ngasa akakulinda jure ko mama yakubeka bagari nkagapusiwe kubanga nkoye ebikuye gasiya wa mama nanga gateko rumanga gende kona kanyoko kana mtoko tegereke kona kalinge tsani gamba kawarako na wakara wekete Zawa sitakaga akagambe Anotsikana tusuka ngwe atava makaga asokoza mbade ntatima genda na yagamba kawara genda mutani tumba gasi kije kizunzize mbali makaga Nili ngala nite mutijani